Omwami Joseph Mayanja oba Jose Chameleon yavaayo ne yeetonda ku nsonga ezaali zigenda mu maaso munaye ezigambibwa okuba nti yakisinga brother we Wizo oba benywegera ne brother we ku stage ng'abantu bajjudde. Munaye ensonga ezo zirabika nga zinatera okuba nga ziggwa. Anyways, welcome to my YouTube channel, Isoga Latifa. Kwaneza ku YouTube channel yange no mkwano gwange ogambo cha kansuali fine. Kusaba subscribing, liking, commenting, atera o sharing. Nga wijo mba kumyewo nga ze okubanti nkwa updates izinja ule langa. Mauli ya gengule chede onaku aurora lero. Nga omanye nti mauli ya amavi gasa sana nyo okusinga mauli ya amalunji. Mauli ya gaba viliba no Baboluganda omwami Jose Chameleon ne brother we wizomanizo gatambula nyo kulunaku ora konsati oba after the konsati gatambula nyo au kaskip keba kwa tanga ababili banobenywe gira. Natubanji bafayo ni bayo gira kufifana nye evya tambula neka clip kano ilanga wala banti mna ye chindu chiso disgusting na yate video yo mami Chameleon uyavayo ngali mkwetonda kuchatu kawo muna ye teyatambula nyo mabamu tebaji postinga mabamu tebaji okira ko na yenga te gari amawiri amabi baga kula so zainaba chivela chirungi nyo okutambuza amawiri amabi na ya tena amalungi nituga tambuza video omwami Chameleon yavayo negeto nila egwanga kubichi ebyatu kawo eranga abasaba musonyiwe kurure ne kurwa brother we. Tutoya vya nti gunono sigwe mundi ogwali gusose mnage. Chali chitusewo ko emundi ejuwira darando zanga ebiri. Ngabali ku stage, ngaba performinga nebenywe gira. Ababiri bano abamu bo bavaye ne basala omugambo ne bagamba nti banibanga balimu omuze guli ogwokuba nti nno munaye bali mu kibiina kya homosexuality naye ngate kyandibanga si kituufu yandibanga brother love okitegeera. Nawe osobola okissinga sister wo abamu bakissinga babebizi baabwe so mba ndabanga si kyamaanyi nnyo oba omanyi nti buli omu ayina endowooza ye oba buli omu ayina engeri gy'atwalamu ebintu though kilookinga weird okulaba nti omusajja n'omusajja bekissinga live on stage naye ate tekisasamaza nnyo kubamu era nga buli omu yavaayo nawa opinion ye abamu nga balaba kiri nnomu abamu ate nga balaba nti bo bagamba mu ggwanga Uganda oba mu Buganda wano kino tekikkirizibwa. Jukira nti of recent mwami President Yoweri Kaguta Museveni yabadde asabibwa okuba nti asaininga empapula z'okuba nti akkiriza ABC yaga mu ggwanga Uganda wabulanga yaganye era nga guno sigwe mundi ogwasooka n'emabegako omwami Mr. President Yoweri Kaguta Museveni abamwa empapula okusaininga okuba nti akkiriza ABC yaga mu ggwanga Uganda nagenga yagaana. Bannayuganda bangi nnyo bo badduka Uganda nga tebasobola kuba nti bagibeeramu kubanga bo baagala kuba nti bajoininga ekibiina ekyo naye ngaate ye president wa Uganda yabigaana kyobola nti bacelebrities abamu ab'enjawulo munnaye bo basalawo ne bagenda mu nsi ez'enjawulo gye bakkiriza ebisiyaga byabwe era ne babirya bulungi. Naye nga sijja kulandaga nnyo amawezi ge mbadendese gakuba nti omwami Chameleon yavaayo ne yeetonda wabula ngaate amawulire ago tegatambudde nnyo tho abamu bagakozeemu naye abamu tebagogeddeeko naye nga kye tulina okumanya nti munaye omwami ono Chameleon yavaayo ne yeetonda kurure ne kurwa brother we Wizo era nga alaga nti tekijja kuddamu kubeerawo. Ebino ebiri ku sayidi ezeeyo naye nga okukalo gange gwe eyeekuminde ku YouTube channel yange eno okola kyamaanyi kusaba subscribinga ku YouTube channel eno gwe abadde tanaba kusubscribinga likinga commentinga ateero sharinge. Mbagala nnyo mwina mukama abankuumire.